okyatukoze bulungi nnyo bw'okkiriza okubanga otambula wamu n'olutimbe mukwano gwange olwa vibe era katukkiriziganye tweyongereyo okwekenneenya ensonga ng'obudde buno gyala kutwalako mu basajja bakulu mukwano gwange aba Hizbullah nabo tumale okulaba engeri gye bakamirise ne bagamba nti ekimala kimala efujjo likoleddwa okumala ebbanga libadde ddene kati akadde ke kano twongere okubanga omusajja ono omuyisirayiri tumulagako bulazi atuuke n'okubanga ayita nnyina. Bano betwogerako be basajja ba Hizbullah abamaze ebbanga mukwano gwange eriwolerako ddala nga bagezaako okuzoganyazoganya omusajja ow'eggwanga lya Isirayiri okwagala okubanga lwakiri bamuwaliriza okujja entana ddala mu kittabantu akyayongedde okubanga atondawo mu luwannanda lw'e Gaza. Kati amawulire ge tufunako olunaku olwaleero oluvannyuma lw'obulumbaganyi nga bwe twawulabye Omuyudaaya bwe yakoze kuba ekitundu eky'eggwanga lya Yemeni abasajja ba Hizbullah abasitukiddemu ne bagamba oyo nno ayinza okubanga kati alabika aliko ekimuwujja naye tujja tuuka okubanga tukimumalako bwe tunaabanga tusazeewo ne tugamba nti katukuyiseemu eggaali ejja okubanga ekuleetera okuyita nnyoko era neetaaga okutegeeza wakati mu kwogera ebigambo ebyo aba Hizbullah basobodde okubanga mukwano gwange bakikola we batanudde okubanga basendeka omanyi okukanyuga emizinga ebikompola byonna nga mukwano gwange byamuzinze ne basindika emizinga egiweleddeko ddala ne basindika mukwano gwange ebikompola ebiweleddeko ddala bino byonna babisukumye nga byolekedde eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri era ne bakangaza nga bagamba enenteekateeka twagibagamba bwadda bw'etyo bwejja okufaanananga ebbanga omugagga Omuyudaaya lye anaamalanga bw'ati agezaako okubanga akina ku bannaffe. Basinzidde mu Lebanoni ne balyoka batuuka okubanga lwakiri bayimbye endubala ebitundu ebiri mu mambuka g'eggwanga erya Isirayiri ne balyoka bakuba ebyo mukwano gwange ennonga kubalaba aba Hizbullah bano bwe basobodde okubanga beewaana n'omusajja Omuyudaaya n'atuuka okubanga akkiriza n'agamba kituufu there are fairly dozens of rockets from southern Lebanon at strategic sites on the northern side nti basinzidde mu maserengeta aga Lebanoni ne balyoka batukubira ebitundu byaffe byomuzinze ebiri mu mabuka agensi yaffe ya Israel akali n'obunkenke bweyongera bweyongezi mu kaseera kano nga bw'otunuulira na TV's forces resistance forces nawo tezinnaba kubanga zimenyeka mitima zigamba nti ekyokubisana n'omusajja Omuyudaaya masha Allah ogumukisa munene nnyo kubanga wano omuntu wagenda okubanga bw'ati alagira jihadi nti asobola okujenyigiramu era omuntu wagenda okubanga afunira empeera ze. Kakati mwene enteekateeka neetaaga okubanga nkutegeeza tutegeddeko ebikompola 45 wamu ne mizawuzi ebironkingiddwa okuva mu Lebanon era nga tutegeddeko nti mu kusookera ddala Hizbullah esoose neesukuma ebikompola ebadde 30 ebyo bitajetinze Northern Golan Heights gye basoose okubanga mukwano gwange balumba ensozi ez'eggolani ozitegeera bulungi ezo Omuyudaaya yazinyaga ku Siriya mu 1967 waliwo olutalo wakati w'abaswahaba olutalo lwali kafungula nkete wakati w'amawanga gano aga Buwarabu n'eggwanga lino erya Isirayiri Omuyudaaya ono Abamerika n'Abangereza nga bali emabega we n'abasajja baswahaba nabo ne beekola omulimu kati bw'otuuka otunuulira amaanyi Isirayiri Amerika ggwanga lya Bungereza ne bannaabwe amaanyi ago nga bw'ogateeka ku minzaani ne baswahaba ebyadda tulema okukkiriza nti baswahaba baali bateekeddwa okubanga batyo mukwano gwange babagunda buggunze akati bamala okubanga balumba Golan Heights abasajja bakulu bano tebakomyawo batugambye nti some of the projectors were intercepted nga tweyambisa ebyuma bi Iron Dome ebimu ku bikompola by'omusajja ya Omu Hizbullah ebyo tusobodde okubanga lwakiri tubikubirako mu bbanga ebitonotono bibisobodde okubanga bituyita mu myaganya gy'engalo others impacted some of our areas and some of the rocket impacts sparked fires ebimu ku bikompola bwe tubikubye ate ebirala byo biyiseewo ne bituuka okubanga lwakiri bitondawo n'omuliro ne gutuuka okubanga gubuna amatwale gaffe oluvannyuma abasajja bakanyuza ebikompola ebibadde 10 ebyo ne birumba Western Galilee region naye ebirala 5 ne biryoka birumba Upper Galilee awo gonna amatwale ga musajja Omuyudaaya wano sooka okijjukire nti bamulasa Habu Center nakugamba nti weekend eyo ogikozesanga nnyo kubanga muzeeyi mulasa ataata amabutami kubanga eyo weekend gyakosa okubanga aleeta
baleta eddagala olaba olifuna nga likyali fresh mukwano gwange gwe olw'omukaaga agenda ku ttale bugenda okukeera olunaku olw'e Sunday muzeeyi mwasaba ku ddwaliro nga eddagala yaba yakuleetedde olw'aba asaba okula kakyenva nkugamba gwalina arusa ate okyalina ky'otugamba mbu ate enfuluma musayi mbu ate ekikaeto kimmazeeko emirembe ndyawo katonda olutono lw'epika eddagala manya weeriri ate nga mmwe abalina omugejjo ogweyitiridde eddagala mujje mulifune nammwe abakabaka b'ekizibu kya Hania baakulongoosaako oba nedda muzeeyi mulasa yalina ekiddibwamu abakyala ng'olemereddwa okuba ng'ozaala bamu mutuuse n'okuba nga mutawaanyizibwa nnyo ng'ogenzeeko mu nsonga peiri n'eba y'amaanyi jangu muzeeyi mulasa yalina ekikolo n'eddagala abasajja bakulu abadde bafuukafuka okumala ebbanga prosta life wa nnaku 2-3 oba omaze okubanga bw'oti olaba enjawulo mu bulamu bwo abasajja batakyatambula bulungi mu kisenge jangu ofuna epakeji y'amajegere mu baakugatidde akacupa katono nnyo bakayita kamajegere supa awo kagenda kutereeza mukwano gwange ojja kubaluka bubalusi nkubuulira obalukire mu kisenge eyo naye weetende abakola delivery yitayo leero oba wikenda munne nga tweyongeddeyo bamulasa obategedde gyali nnyo muzeeyi n'essenga namata genda bakoleko abasajja bakulu bamuvuddeyo ne batuuka okubanga mukwano gwange bakikola ne bagamba leka tulumbe amatwale gano kubanga omusajja ow'eggwanga lya Isirayiri agasinga okubanga akozesa mugezaako okubanga atukolako ennumba ssaako n'okubanga bw'ati atuttira abantu baffe kati n'abasajja bakulu bano bavuddeyo bategeeza nga yebakutte katusha rockets nezoolekera Daphne Kibbutz Daphne Kibbutz kitundu kisanga Upper Galilee era nga kino kiri mu kilometers 7 zokka east of Kiryat Shimona abasajja bakulu gye batonodde okubanga balumba ebya ddala we struck the Kibbutz for the first time thus making it a new target for our fighters nga bwe twabasuubiza nti tugenda kutandika okunonoza ebitundu bye tutakubangako nabyo tubikube kisiraani mba za kujalo kaakati ne Kibbutz omulundi ogusookedde ddala alumbiddwa okulaga nti akati abaana baffe banyugunya abamaze okufuna ebiragiro okubaako ebitundu ebirala ebipya bateekeddwa okubanga lwakiri bangangaza nnyo HIZBULLAH bw'etyo yasobodde n'okubanga etagetinga nate wabadde wakuŋŋaanidde abasirikale b'eggwanga erya Isirayiri mu kitundu kye bayita ekya Alimanara olunawo beeyambisizza ebikompola ebyalagirwa ne balyoka batwalaganya amagye gano kaakati n'abasajja bakulu bwe batyo ne batugamba nti abantu babadde 7 including 4 displaced Syrian children wa injured on Saturday mu airstrikes ezaakoleddwa abasajja b'eggwanga erya Isirayiri ku bitundu ebyenjawulo ebiri mu maserengeta ag'eggwanga erya Lebanon drone za Isirayiri wamu n'endege zeezaakoze airstrike ku maka agamu mu maserengeta aga Lebanon mu kitundu kye bayita ekihawula abantu 3 baalumiziddwa amaka gabadde 3 nago gagasanyiziddwawo wamu n'amalala 8 go ne gabeera nti gaakoseddwa abaisirayiri ne balunkinze nate drone ataka ne beeyambisa air to surface missiles 2 ezo ne zirumba nate weema emu eno nga ya munnansi ggwanga lya Syria baalumbye ne motoka eyabadde epaakingiddwa okuliraana tenti mu kitundu kye bayita Burjal Muluk kale nno obisanga mu bitundu eby'omumaserengeta ag'obuvanjuba ewali ttawuni gye bayita Marjayun okyali ku lutimbe mukwano gwange olwannamaddala eno ye KSO.